ekintu kino kibinyo ekimerusewo nteka teka kije mulowoze inzo kutasa bana Uganda mitima ngajiwe wanisiri kunsonge nti ebintu ebitu kibiva bibera untu kubanga abantu tebayina mirimu naye abana bano bali miaka kuva ku 13 oba 12 okutuka ku miaka 18 fetusaba abantu bonna bonna bayina jimu ezitayina buvunaanyizibwa nsaba abantu bonna bonna batwegatteko okulwanyisa zijimu zino wali kintu kyonna kitusobola kukola nga bana Uganda tebatwegasseeko security eteko okwegattibwako bana Uganda okusobola okukola security emala nebetunaba tetuze ku radio kukyogerako tujja kozesa amaanyi ge tulina okulaba nti ekintu kino tukirwanyisa ekireese obumenyi bw'amateeka y'enjaga bano bola babasamba abantu babadde mu makomera gweggwanga ati n'ekirabo buli ojja wano nga bagamba nti basajja mivule era oleese ababbi b'obululu babayita babbi ba bululu njagala ekyo tukijje mu ddiiro olwaleero ekyamazima kiri ki balina gwe bagamba nti ye wawangu era bamuyita pulezidenti waabwe bo bagamba ye pulezidenti nti mmwe mwakalumu bakabbe twagala tukijje mu ddiiro olwaleero okyogera ku kyekyo nayo manyi yonna nze gye mpulidde olaba ne mu Amerika n'okutuusa kati bakyalwanagana nga bagamba nti akalulu bakabba Trump bwagamba kati wano mu Uganda lwaki tebakyogere naye nga yonna kasita wabeerawo okwesimbawo ne wabeerawo abavuganya n'omuntu omuntu abawangu debagamba nti aba yabbye akalulu naye nze akalulu ka wano okuva leka atandika kuva President Museveni yatandika okwesimbawo okulonda okwabonna ekizibu nze kyendaba ku ludda olw'abantu abavuganya balowooza nnyo nti bobeera ku ziradiyo zino noyogera ebyobulimba nti abantu baba bakuwuliriza naye abantu kye balina okutegeera nti radio kati abantu batambula nazo mu nsawo kumpi kati buli disitulikiti erina radio kati radio fo kyeyogera ate kati omuntu omulala ali ku ndala kati abantu tebannaba kukitegeera nti bwembeera ku radio eno tiate wabeerawo abantu abalala bawuliriza radio endala nga bawuliriza birala kati bo bwe bajja okwesimbawo n'omukulembeze w'eggwanga baba balowooza nti bw'onojja ku radio eno n'oyogera byeyogera n'oyogera ebyobulimba ntebagamba bagamba nti bonna basome bagamba nti bonna bagemu bagamba nti bonna biki ebyo biri ku kyalo ekyalo kiina erosi wakyo biri ku kyalo eddwaliro liri ku gombolola byonna byonna gye babirabira kati gobeera wano e Kampala n'oyogera naye nga nze kyenandisabye abavuganya obutaddamu kugamba nti bababbye akalulu nga constituencies bwe ziri bitaano bagamba ziri bitaano 25 ng'otaddeko simanyi waliwo abakiikirira ab'obulemu waliwo abakiikirira abakadde waliwo abakola constituency 25 be babaka bali mu parliament oyina okunoonya ababaka abo 5 n'obasimbawo mu ggwanga lyonna gwe tojja n'osimba ggulu n'obeerayo n'ababaka bo 10 eggulu n'olowooza nti katojja kuwangula akalulu tojja n'osimba mu buganda n'oga nti mu buganda okozeseza figa erimu ey'obukadde oba bumeka nti kati gwojja okuwangula akalulu olina okubeera n'ababaka 25 ng'NRM beebeera nabo banga owulira constituency ezimu nga NRM erinayo abantu nga 6 nga beesimbye ku kifo kimu nga bonna be NRM bw'oba tobalina toyinza kugamba nti baakubbye akalulu kubanga akalulu keeyo ani gw'osuubira okakukuumira etali bantu bo etali wadde nti eriyo omuntu ng'eriyo just kifaananyi kyo abantu baba balowooza nti bajja kulonda nze sirowooza nti akalulu ka wano bakabba bo bennyini bennyini abeesimbawo bajja tebeetegese omukulu omu asinga okulumiriza nti mwamubba akalulu yekyagulanyi agamba nti yabala abantu abali mu Buganda nga yafuna miliyoni nga 4 kintu n'ayoola ekibbo n'ebibbo by'obululu kakati mmwe abatawangula mu Buganda mugamutya nti eri eri abantu mu 30 2 wali 10 yawangula no mu Buganda wali abantu abangi akalulu si chanis wanji si matatu nti otuula ku mmeeza n'ozibalira awo si ruddo akalulu ka muntu omuntu yatambula nagera n'asuula akalulu mu bokisi totuula ku mmeeza mu kisenge ekyo n'otuula n'abantu si zaala si bino bye bagamba nti bataddewo oluusi radio zirina ziteekawo ebintu simanya akantu bakakweseewa abantu batuula ku mmeeza ne batandika okuyiiya akalulu si kakuyiiya
akaluruka abantu bebatambula ne bagenda ne bakasula mu box kati tobala Buganda kubanga tomanya Buganda yone inzo butakuwa bogama nti gobaze akaluru ka Buganda nti gosimbye wababaka mu Buganda wuka waliwo ababaka abayinzo okugwa era we bali kati akaluru simata tu sirudo Muhammad Nsereko ekitiibwa ti yali mu kibiina kya Bobby Muhammad Nsereko ne semuju tebali mu ne bakawangula we bali bakawangula bona tebamuwa kakati tekimenya mateeka omuntu okweyita president nga si yalayira si yawangula si yalayizibwa lwaki mukireka nga mwabali mbi okwerera olina yeyita president mu nsi tekitabangula gwanga kitabangulya kubanga Bobby Wine yajja president president wa ghetto yali kitibwa kye yajja nakyo era yakisigaza kubanga mu ghetto okise bacha muwagira aina ya Bobby Wine yajja president yajja yi president yes okay kakati abatuuliriza Bobby Wine yafuna obululu I mean ababaka atano mu musanvu bwe tugatagatta abalonzi bonna bwe mwalonda ababaka abo opposition tebasuka kikumi tebawera kikumi kakati NRM erina ababaka abasuka ebikumi ebina katonde ko ne ba independent aha ataba mbali leaning besigamye wamwe kakati awo atenge liyo nabe na bali leaning njagala kuyambako ekyo kije mu diro bobo chachi na mundo oza yunti agama nti ya wangula nga inaba baka atano ate gumugama nti yabba alinaba baka bina no kusoba ate singa yabba naba atano yandi batute so kate chutuchije mudiro tuchiba gambia abagama nti nchazi zama damu na rei soa babibo bululu na wichiteke mundo oza yola benti darariale ababaka mwai msevi na inabi na no kusoba bano finati tuweza na chukumi abo position kati nenda mwanze bagende babale kadi kubanga buli agenda okufuna kadi munupu aina sente ze yawayi babale kadi mekaze bawo abantu ogenda okwesimbawo kubaka buli yakola atya o buli yagenda okwesimbawo okufuna kadi ya nupu okufuna kadi ya nupu aina ekintu kye yawayo ne babale kadi meka kadi meka ze bawo abantu okugenda okwesimbawo ku MP okay but sinzire ku ekyo bagamenti baba bobulu ya yeah. Mwaruwa kadi ezo zimanyiddwa ekoboko yagamba bawagire ayume owa NRM ngatayina yumu echo tuchivudeko na yenga mukutegero kwangu si changu kugamba nti omuntu yanziba nga yafuna abalonzi abasuka ebikumi ebina echo njagala kubasaba kibave mu ndoza zamwe nendo za mukole bukozi nnyo mulabenga ekintu obango okyogera ngo okimanyi nti kituufu kizibu nnyo kuva mukubanga abakyogera bakimanyi ddala tebaba abba okay bakiyingiza buyingiza mu bantu bakiyingiza buyingiza mu bantu okubanyiza kati tebasobola tekisobola kubavaamu kubanga bakyogera nga bakimanyi nti si kituufu atuliriza tuli ne madam Narweso nga ye muyambi wa president waffe ku nsonga ate zebye kijasi otogere kijasi otekanga wawo mangu byakwerinda bibayambye gwanga lino okubera mu butetebe kivuga tulimu lewe twogera kakati abavubuka polisi ya gambia nti tebasuka na miaka 18 banonyoba n'abasibira kuba tebagala basi bana bantu bakulu ngeteka bwe ligamba batandise okubba nga babira ddala ekiro n'emisana ensonga eyo njagala madamu Narweso atubuulire bagenda gikolako batya miaka 35 batukumidde mu butebenkevu obuyitirivu ekintu kibava mu ngalo agenda kubanga atubuulira kubanga eddembe eryo n'ababa wakanya ekyo kyo kyabalema okukiwaayiriza nti mutaddewo embeera y'emirembe ekyo kyo kyabalema tebanalo batandika nako okubogera birala kakati abavubuka abo n'emisana babeera nga bakuba abantu babaggyeko ebintu byabwe bannayuganda batunula butunuzi tebabasobola kubakwatako tebabanyega nteekateeka ki gye mulowooza eyinza okutaasa bannayuganda emitima nga gibeewanise ku nsonga eyo nze njagala okutegeeza abantu nti ekintu kino kibi nnyo ekimeruseewo era mbadde nsaba bannayuganda ffena twegatte wamu kubanga abantu abasinga babeera bagamba employment nti ebintu ebyo tukibiva bibeerawo nti kubanga abantu tebalina mirimu
na ya abana bano bali miaka kuva ku 13 oba 12 okutuka ku miaka 18 oyo mwana abata tanonya employment aina kuba musomero aina kuba musomero na ye zendoza nti ekintu fena tujemu ekigambe kyo gamba nti olwokubanga abantu bano tebalina mirimu kyava wabirawo ebintu bwebityo fena tusitukiremu wabula kyensinga okusaba okusokera ddala okusaba be bantu abalina zi gym era security tuina okutula tulabe gym zino gym ki kubanga abaana bano balina gye batrainingira gye basiba nga bakole ebintu ebifaanagana bwebiti fetusaba abantu bonna bonna balina gym ezitalina buvunaanyizibwa ezikiriza n'abaana abato ab'emyaka egyo okugenda okusiba mu gym oluvannyuma ne bavayo ne bakola ebikolobero kuba na Uganda nsaba abantu bonna bonna batwegatteko okulwanyisa zi gym zino then n'okulwanyisa ebikolobero bino waleme kubeerawo nti ono mwana wa gundi nti omwana ono wa Jenona Lwiso omwana ono wa Kano gundi omwana ono wa Chairman Ero Siwan wabirenga bakamukwata tulaba batambula wabagenda okumununula era kino ekigambo kyokugamba nti tetulina bwe tusobola kuumira abaana bano nti olw'okubanga baana bato ebintu bye bakola bya kikulu tugenda kukirwanyisa tugenda kujjayo nago mu buto okulaba nti ekintu kino kirwanyisibwa ku speed tekiina na kulwawo naye tusaba bannayuganda kubanga tewali kintu kyonna kye tusobola kukola nga bannayuganda tebatwegaseeko security teko okwegattibwako bana Uganda okusobola okukola security emala ngera bulijjo bwe kibadde kubanga bulijjo bana inchi be batuyambako okutegeera ebintu bino okutukulembera okututuusawa gyebiru kati abantu bonna batuyambe okutubulira gimu zino ezitendeka abaana bano mu kisenyi ezo zowe ziri za lwatu betendekera mbitundu ebyali ebya emabega wowino ebyekisenye munachivubo mwe batendekerwanga kati nachivubo amaze okufulibwa owensi yonna ne bafuluma nachivubo ne badda ebali bali mwe muli bujimu jimu atugenda kubirwanyisa tugenda kubirwanyisa kubanga toina bo tugamba toina jimu etendeka abana bandi badde mu masomero nga gobalina oli awo batendeka kakati wali wabali nendoza eya chuseko kuya polisi nga polisi egamba nti abavubuka bano baze beba akulira ku streets abwano wali nga ku streets bwe buvubuse ne butandika okubba wali wabalina endowooza nga nange ndi mwabo nti ebyobufuzi ababiyingizaamu ebintu byekiyaye ebyekiferefere babyonoona nti babikozesa batendeka abaana abo okukutula enkizi ya NRM lyemirembe nti bakole fujjo abantu bakyawe NRM bagigolokokereko okirowooza kooti naye kati omuntu yenna ow'ebyobufuzi ayagala okukozesa enkola eyo nti gw'okola ebikolobero bwebityo ng'obikola ku bannayuganda osobole okukyayisa gavumenti eriwo kati gwe iyo gy'oleeta ogenda bakola otya bano ogenda bakola otya ogenda bawa wa minisita ogenda kubakola ki abo b'otendeka kati kati kiba kitegeeza gwe tokolerera kujja mu bukulembeze okolerera kukola fujjo na kunyaga tokolerera kujja mu bukulembeze kubanga omuntu yenna yenna ajja mu bukulembeze oteekwa okubanga ebintu by'okola bannayuganda babyegomba kubanga togenda bagamba bw'obanga ffe tulina security abantu bonna gye babadde batendereza gwe n'ogamba nti kati ogenda kukozesa abo olyoka osobola okujja mu buyinza kiba kitegeeza togenda kujja era nze nsaba nti bwe wabanga ddala kituufu nti abantu nti bino birimu bana byabufuzi be bakozesa ebikolobero bwebiti abantu tebajja kuba wakala tebajja kabawa tebajja kabawa abantu mulina okuba bunyisa enjiri ndi musanyufu nti ozze enjiri erina okubuna mu bantu ne bakitegeera nti bantu babakozesa bukozesa kyannaku nti ate tuleta bajeno of course nsimu mujagala nnyo mwe mwagirwanirira kati ebaluma naye kiina okugenda mu structures eza
banafa bali mbu aba NRM ne babanga injili nabo bakolanga gwe bwokola ne bakiyingiza mu bantu ne kibavamu tya ali waluma bano bono nefu bono nefu gena MC wetu wefana na ne kati bano aba opposition senga muuliriza eki ku programs ku TV banafe omuye kamwogere inamboze kubanga byalwatu taina wajja kunsibira butambi webuli bakoze sezo butali butebenke vobo okuchaisa regime NRM kati enjiri bwe sirikirwa mwe abamanyo obutufu ne mutavayo kuchogera abantu ekyo kibatwalange kitufu bwe nembe tunabate tuze ku radio kuchogera ko tujja kozesa manyi ge tulina okulaba nti ekintu kino tukirwanyisa damupulira kubanga nebwe tunabate tuze ku mpewo okuyimbirira enjiri eno nti abantu bategere nti aba opposition bakozesa ebintu webiti okuturugunya oku basobola okukyayisa egwanga tujja kozesa obusobozi bwetulina okulaba nti ebintu bino tubirwanyisa kubanga fi oba oli wa NUP oba oli wa DP oba oli wa UPC oba oli wa NRM oba oli wa kibinaki oyina okuba omulamu oyina okuba omulamu oyina okubanga okolerera abaana bo oyina okubanga oliisa abaana bo n'emirembe gino okubeerawo n'emirembe gino okubeerawo bonna bonna tubaagala babeere nga balamu bwe tunaaba tuzze fe tulwanira bannayuganda bonna okulaba nti balamu baagala kola ki baagala okumanya enteekateeka ya president ey'okusikiringa abantu okubayigiriza emirimu gy'emikono kiyinza okuyambako abantu bano bakyala kimpadde ne bafuna ebyokukola ne bava mu bumenyi bw'amateeka nze siroza nti abali mumenyi w'amateeka lwakuba babuliddwako ekyokukola kubanga ne mu nyumba oyinza okubeera n'abaana mukaaga naye nga mulimu omwana omwe yeetoolatoola nga ne bwomukolera ki ne bamutwala okusoma n'agaana abamu babatwala n'ebweru n'atuukayo n'afuuka omuyaayi kati nze ekintu kino kiwakanyiza ddala nti okwetoolatoola kuno kuzerwa bbula lya mirimu kubanga skilling mweri mu kibuga teeruddemu emalidde ddala emyaka mingi kubanga basooka kubanga bakola skilling bewa bafuluma babawa n'ebyalaani ne bagenda nabyo ne babawa oba babawangayo ne 1 million gye bagendanga nayo kati nze sirowooza nti kyekyo bino ebikolwa bizze olw'enjaga kubanga kati nze na mbulira abantu nti enjaga tekyali ku kujulira nze tonjulira nti sijinywa nze manyi nti sijinywa nawe sikujulira ekiwulidde kubanga kati waliwo eyakyayi waliwo eyempiso simanyi waliwo eyabiki then waliwo ebintu bingi nyo ebiyiziddwa omwenge oguyiziddwa ogutategerekeka obucupa bungi nnyo abantu bwe banywa waliwo omuyanyo banyumizaako nti omuntu yanywa kuba obucupa obwo babeera balanga ate mubiranga kubanga radio zirina kye zifunamu kubanga radio beba yakamala okulanga omusawo omuganda neeranga omulokole then neeranga kaziire simanyi neeranga biki kati ebyo bye bivuddemu obuzibu kati bage nze ndowooza waliwo obugayaavu mu baliadas katugambe oba mu babaka kubanga waliwo amateeka kubanga kati enjaga owulira nti omuntu okumukwata simanyi oyina okubeera n'obujulizi obufaanagana butya biringa bino byebagamba nti okukwata ngu oba ne mukamuno oba siringi bibiri oba sente meka ebintu bwebito tebikyusibwanga kati nze ndowooza kwe kuvudde ebyo ne sikiringi eruddewo ate okugiyingira si ya sente ya bwereere abantu bangi nnyo batraininze mu ebyo ebintu okutunga okubajja obwamakanika bangi naye nze sikirowooza era saagalya ddala twekwase nti olw'okubanga tewaliiwo ebintu bwebityo nti kyekireetedde obumenyi bw'amateeka ekireese obumenyi bw'amateeka y'enjaga ate enjaga yawano eringa eyatongozebwa n'okutongozebwa kubanga n'abayimbi baakifuula nti bweba toginywedde ndoza tosobola kuyimba nelwakuba simanyi kuyimba okuyimba kwa nema abavubuka ne bakoppa baserebwa ne bakoppa kati bizibu nnyo okutegeera omukulabako abakulembeze gwanga lino Uganda ngalironda bananga abakulembeze demokrasi yali wano erosi wano abo abakyala erosi bakozi bayambye ddala ate kye kisingire ddala okwonoona wanji eno egwanga lino lyali lyetaaga okuvugayo emyaka asatu nga temuli kalulu nenkya ngenda kuza gwe
Yali yeta ngali vugibwe miaka 3 ngatamuli kalukubanga liadobonkana nnyo twali twakatandika okuliza ne baleta akalulu akalulu ne konona apama kurugudo mulonzi asala obulago bw'omwana mulonzi awe mulambo olubo kwate yasaza obulago bw'omwana yasadaso mwana gwalonda navayo natandika okumujulira muturugunya abantu bange wanecha kalulu twakifudde nnyo kuba ekyo muwendo nti akaluka muwendo nnyo okusinga n'ensi yaffe okusinga n'ensi yaffe olw'ebizibu biri byonna byonna bye twayitamu abantu ne bayita munaku eyo bali tebeetaaga kuteeka mu kalulu ku speed wakati okulonda wakati ero si wantu asobola kubanga bagenda okumulonda tasobola kumukwata tajabaga yagenda tumba yagenda okumulonda enkeera yes chechireso obuzibu chechireso obuzibu then amateeka tugakuliriza nnyo amateeka simanyi omuntu tabera mukomera kuweza nakugamba laba ne mu maje kati musirikali tocha asobola kumukwata n'omuteeka mukomera na mali nakubiri ngatona mtu alamu mukoti tekisoboka kati ebyo tuitiriza nnyo amateeko gakulembeza kubanga kati banobo nabona betukwata kubanga kati bano abola babasamba abantu babadde makomera ne kasaweza emyezi mukaga nga bamuta nga akomaonga damu kole bikolobiro byebimu tini kuoteke enjaga ebikuwagira webiri kusonge enjaga enjaga eringanga olinga efusenga nti bat bondo zabali kumpinoga manti gweto jinywa ulimubi nti ajinywa ye mutufu polisi egambye nti wetu basikwata ni basingisibwe misango ne batwaliwa makomera batu keyo ne basangayo ababa tende ko butendesi bwe bafuluma ne bakoleda dala biri bibetende senga bali mukomera obuddukiro buli ludda wakakati obuddukiro we buli tujja kubuyiya wanji tujja kubuyiya obuddukiro kwanga tetusobola kukiriza abantu okole ebikolobero kubannaabwe tetusobola amajoba tegakirizibwa kola bikolobero kubantu tuyinza tyo kuleka abantu bakole ebikolobero kubantu naye bagamba muluddewo kintu ngabantu bakuwa tetuna bakulwawo tetuna bakulwawo madamu na baba bino byembadde kugamba bino byamateeka byebirese nnyo obuzibu tuyino abakulembeze bayina okulaba engeri gye bakyusamu ebintu bino onoye kamwogere kubanga kyamutuukira ko ddala mujja kulaba munakikola mu mawoteri mubera mu fulasika za mirundi ebiri kakati chayo omu abera ko gana majani agafa ga bulijugi kwa kulonywa chayo omulala abera ko njaga nga goje sabido banga bajikuwa goji saba kati abantu bajisabira ddala tuchali mubanywera enjaga ku street yayingidde mu mawoteri omwami omu omumanyi yaliko aradisi wa mita Sekabanja baji muweredde kamucha nga ajisabye banga nga kakati oli chai ya badamu wedde kono wa majani agafu ya gabulijo na atagala kusubwa sente namuwa ona alimwe njaga asituka kuntebe nga achasituka nga atagala naga chichi chai mpade wa chikachi nyenda kubira abantu bange hoteli bajigali nga mpulira ninga anywe dobu twasitegera nenga yo hoteli yetegere ke kuba hoteli ah bine byo bujugundi bo kioski obo kati mo ya rukale kakati yogera ko ne police kati bakimanyi bawulira beta gakora batya kubanga ni mauteli kati yingide mu masomero yo yayingira dda era waliwo abana bamu aba bana abazali wabana byabufuzi nenze siroza anti kati omuntu kiddo kitegera kiba kisegeza te kikyali kya chama kati kiba kyetagisa bwetagisa kubuza police ndi wachise nabaku wachise nabaku kinyingira mukubanga kyo kiba ate kimanyi chama kya chama ekimanyi kubanga ne binika mupaka ere binika nazo za njawulo wanji ne jukira nakugamba ko sakugamba ko nti naina jeje wange ngachali mutunga ina kachupa kabira omunsonda jaja wangu mukaza zala tata nga ina kachupa nenga bwakai wa mukikopo bwamalo kunywa chai atukube emigwe nayenga yo yali mandule kawaraji yali walaji na ye sirowoza anti kintu ekituukira okutegeerekeka n'okitegeera basajja mivule kiba kitegeeza tekikyali kya kyama ekimu ku kitwagazisa ojje wano
kukuru opera kati botu kati, opera no wakati mumanye olufuruma wano ngenda kuogera ni brigade ya damuli ya mugamenti kino bado kimanyi nti water zina flaska biri nti flaska munzo manyi sigenda sigenda muzi water nti flaska emu yacha na ye chesi nategera bulungi sekabanja yanywedde bunywe kimuyitirideko oba bakimuwadde nga tategedde teyategedde naye omutwe tegubinywa kati kyamu kubye mangu bali aba binywa baba yene bwanywa gama biri kati so kati chisuse naye naye nga woteri yanywedde chai wamanyiddwa eba gomanyiddwa era yongenda ji report binji bi wonuna buli bukyosiki bona flaska Kampala yinamufu ne bali bali bwayise na tete kamocha ata bantu chebaino kutegera ntiecho techikolebwa baino kuchitegera nti wate kokubanga wali wamo abantu abachiteeka mu sente bachi promoting wate kokubanga wali wa abantu abachiteeka mu sente bachi promoting ngabagala kuono na gwanga lino omanye gwanga lino limaze emyaka ejiwerera ko ddala nga gwanga tebenkevu nga buli muntu aliyegomba nga bantu bali nyane nyonyo kujjo kulaba enkola chekolebwa wano ojukira wano enkola ya LC amawanga bebajja wano kuyiga enkola ya LC era bagenda nayo ne bajitwala mawanga gaabo kati waliwo abantu abagala okutabangula eggwanga lino naye juzi nalinda bo mukulembeze nalisiriwa naye nali mulaba wataminga ganti nze n'emyaka 8 ngenda kwegendera eggwanga lya mulisekenga mulirekenga liri bwe litonga lyononesa meti bintu bwe bitoto twandi agade biberewo banga tulina okulaba nti eggwanga lyaffe disigala nga liri bweri tuwadde tunaba tugenze kogambye nti ogena kikwasa afande damulira nti mugambye nti kati bagikozeemu basuse polisi bagiyita kudda eri mabega bakozeeyo ne habo eddagala lya habo ne kati olya dibanga ddagala goloza nti ddagala ne polisi ebayitako kati enjaga ya habo bajitadde mu dagala lya fe ngabo olabe dagala lya fe lyekinansi kati ne polisi omusajja emukiraba nekiyitako teyinza kitegeera bagenze waggulu wakati ebyonzeno za bigwa ministry ya health yetaga polisi tebasobe anti kati polisi health kakitwa ngeyambibwako polisi tulude wa amateka gano genku gamentu agulumiza nya amateka buli kintu kirina amateka buli kintu kirina simanyi kiri mu constitution simanyi buli kintu kiri mu bible sima ebyo byebireso obuzibu nga tukivaako njagala kuwagira kyogambye nti politics okugenda mu bibiina yayonona nnyo buli kitundu kirimu obukulembeze naye abantu ne woteri etunda enjageyo omubaka wa parliament nga ajimanyi we wakunganira abalonzi be tasobola jiropa bakoze kinene mu kulemaza eggwanga lino ebitundu byaffe nebifa ababbi ku kyalo be basinga okulonda omubaka tasobola kubawa yeri polisi atereze ekyalo yeah so tulina ekizibu kinene twayanguwa anti eranze we nagambiranga nti kubanga ojukira nonga baga nti Kampala ino kweyongerayo abane bagamba tekisoboka sima ibi kinenga marisenga be twajja akapande wero kama tukampala twakatwalanga mabira ngati wana bakujja mateeka nokadusa nokasimba mabira kati ama okugoberera nyama teeka naye nze ndowooza wajja kubawo ekyokolebwa abantu baleme kulowooza nti tufuse ba machi ba musibya byayi mwaja kuba ochokolo kibagambe nti ofisi ya mwiri abantu bakiriza nyumba ofisi ya mwiri kubanga tetuja kukiriza ebikolwa ebifanagana bwebityo okwono neggwanga lino abantu okuzanyira kubulambu abantu okunywesa abantu ebintu bibatali supposed kunywa na ulira nti abantu okulisa na ulira nti bakuto omuntu ne muchomo wembwa kati webuza abo baba sibirawa oja kusanga bamusiba nako biri ne bamuta enyama ya karoli abantu ne bajja okubeyimirira omuntu ne bakugamba yasaza omwana obulago ne bamkwata no musayinga agulina musefuria nola omuntu wobuvunanyizibwa ngazo okumweyimirira omubaka
obomu bakubani ngazo kununula yesu omuntu waliwo abantu bebakwatako zukira emabega keyo mabega dala waliwo abantu bebakwatanga base nomu yaina ne uniform ya maji yalinga ina ne nyota za captain ne omuntu omubaka nagenda nagenda nga yazo kuyimirira omuntu oyo eche kisingire dala okuleta obuzibu tulina okukyusa mu mukalulu chovula banti abantu bacha subana kubulira abantu bino muzayi byagamba simanyo bwavu simanyi bichi byowulira muzayi nagamba ebikado nti ebikajjo tebisi nti omutasobola kubera na yike munasimbe ebikajjo neyolo kubanga nti omubaka tasobola kuogera na bantu be kubanga be balonzi be nti bwana baba gambe tebajja ku ekala moja ekyali kisibye obubbi bwente kubanga ababaka bayo tebasobola gamba bantu nti obubbi bwente kibi kubanga tebajja kumuwa kalulu era omukulembeze alina ogenda yo nabulira abantu mulisitagana nti population teyeyongerako kubanga mweta omwaka oguwedde bali miliyoni nnya n'oguno nnya na guno nnya kubanga abantu bagenda betta ekala moja buli mukazi na mwandu abaye akafumbirwa bane bamutira mu bubbi bwente owulidde. Okay, kakati oyogera kikukya abantu obuvunaanyizibwa okutunula obutunuzi nga ebintu bino bikolebwa ne balinda bannalweyiso baddamulira awo tugenda okutandikira society yo babantu baloza nti mu nsi tebalinaamu lubumbiro banakulima ensi tebakwatako batunira security president n'abanga president ali mu ggwanga yekane famire ye nti abantu eggwanga teribakwatako tugenda okutandikira nkyali mu studio bwadde nensolo nkambwe basajja mivulege gange ekintu nali nkyagala naye bannalweyiso ne banzikakkanya baamaanyi mangi ate mu ssomero baatugamba nti mmanyi mugenda kubimbuuza era mubiteekayo buli lwe mumulaba wano ne munnangira kale kakati watulimbalimba mbojja bamala gajja batyo wana abasajja bazanyira bano mu ssomero baatugamba nti bwe bato basobola beegatteko nendegatte ku bannalweyiso sijja kumenyekana ggwanga okitiibwa twagala okutunulira ku bukambwe y'ensonga tugijjewo waliwo oli agambye nti nedda mwatekanga muko aba military bulwoyitako mu kibuga bweti simanyi lwaki olwotukubira mutoki lwaki abantu yo polisi tebakyagitya naye military bulwoyitamu bweti aba abaana tuyinza kuddamu kubalaba baberanga koko nakirabako mu ggwanga erimu nga bwe ziwere essaawa 11 buli futi 5 waberawo owa military 11 buli futi 5 wabirawo owa military obufere bonano obubi bonna bwagwawo abantu abo amajega mu abantu gebatia tumalize nchi kujeka echo tugende ku mulamu mulala sija kubera kumpe okubuli abantu chiche tugenda kolo kumalawo ebyo okay na yenga tujja kubimalawo bijja kugwa wakati kongama nti buli military police bweyitamu akati ate bwete itemu kiba kitegeeza nti bwete itemu nga bekalakasi nga baddamu tujja kusala magezi gonna okulaba nti tumalawo ebintu bino nekye tusaba bananyiki kuba twegatteko okutubuulira obubondo buno waje buli ekikulu ekyo kubanga kirungi nnyo ekisanafu okukinoonyeza we kiva okukisinga okukinoonya nga kisaasaanye okay omutima gubabeere wagumu ensanafu ekisanafu okukijja gye kiri mu kiswa ddala mwezi sibuka walina munswa uje twagala watu yiwa mafuta wa mazigocha chonache tunaba tuiye nenga twagala abantu okube twagala abantu bonna babere ne mirembe mu kibuga nga bakitambuliramu nga bayine mirembe okay njagala kutwala ku kigambo ekirala katugende mu development sisobola kukomya ku security yokka security yo mchimanyi mujja kisobola njagala yogereko eri banna Uganda obakubirize ku kigambo eky'okukola twayogedde ku wali ku skilling naye nga abantu babuuza bagenda mu ofiisi ki balaba RDC balaba ani basobola okulaba RDC wonna ebi ofiisi zonna eza government we ziri mu Kampala osobola ogendayo n'obuuza ne bakulagirira waje bali kulutingira abantu bano okay kati nze nayongera kubuuza omu state house bekikwatako
state yeah. house controller mbuze batulunga mye ba tu mwena banko mye wama tumbabuliri offices zino weziri yeah. niyo ba wandi kila abano nembuli division ni edio offices nene wogende wala DC omchala bamuita Flavia Ali Matuga yakulira ulingo oli wanu nagamba nti kakati oyo mlaba denze nkube simo nga sita mu nga njagala kumugamba eno batu saba sente obaba fili tumanyina kumanya tugenda wa mkwe wandisa mbo kubira skilled no skilling ya bwerere tewali to ya bwerere tewali wo sente eno nayo na jowa okwe wandisa abantu bave kuba fera abantu bave kuba bi ni abantu ba wano nebo babulianze na kubulira omuntu omuyambako n'omutwala n'omutwalira bwerere naye n'ayagala akuwako olukumi n'okagaana n'olaba ng'ayagala na kaba ebintu bino bya bwerere skilling ya state house ya bwerere teriko sente yonna gyowa so we basaba sente yabera mufere togula mpiso togula ki bya bwerere kakati ekyo mukiwulide kubanga ne juzi waliwo eyankubira n'enkubira balamu nemugati bala muzi chintu kino sikitegera ne bano bagamba actually bobali busika gabaga nti ne bachia chairman bebyalo bachirimu baine empapula mbojuza form owaye mitwale ebiri oyingire mu skilling echo sikimanyi ba eros bebyalo bayinza okukiberamu okuwandika abana ne twali yo sente yonajo wayo twali sente yonajo wayo chabwerere Echo ndoza chabwerere ne boli bogambye nti mpite state house controller jabulira abantu ebikwata ku skilling ajja kujja chabwerere wonderful mulimu ba sente bebe byalo bakikosezo okuba abantu bo bakikolera ddala balimba abantu obutamanya bulungi ba sente bebe byalo tubegayiride skilling ya president Museveni ya bwerere si ya sente lwa kubanti demand abantu bangi yes nyingi abantu bangi na era bafuba nyo kulaba nti batwalako bibatute bwe bamalane batwala abalala ya bwerere okay so echo mukitegede chiwedde temugeza ako kwagalate twegayirida abantu to wayo sente okuyingira muskilinga siringi ya bwerere skilling ya bwerere si ya sente baina mwendo uzegama nti bwe kibe mbo atecho si kitufu bwe baruhoza bwe basabye sente ate bwe bagala okulaga kino ekintu kya bwerere president yakiteekawo abaana abatasobodde kweyongerayo okugenda naye ate ne boba weyongeddeyo ngokyagala tekikugaana kukiyingira bavubuko bana abakadde n'omukulu bwobanga osobola okukiyingira ngojja kweyisanga student kubanga oyinza okubeera omukulu ate noyagala bakwate ng'omukulu tekirimu byabufuzi nti tekirimu byabufuzi bajayamba akofira kamyufu tekirimu byabufuzi tekirimu kya bannayuganda okay so ani minister kigwe kikwata kiyu uba lwakuba nti ab'ebyobufuzi bakubiriza abantu baabwe balemu okukigendamu kubanga yes. bakimanyi nti bwakigendamu ajja kukiwuka alaba obulungi bwa gavumenti kati baba kubiriza muleme kugenda yo naye gwe genda osigale mu kibiina kyo twali akuwaliriza kukiwuka okay omukyala yagambi wano nti madamu mutugambire naffe batusaba akasente okuteka ku lukalala olwaba bawezezza emyaka kwe mugabira sente z'abakadde bana nje kiri mugwanga nzi sikitegeza kitegeza sente za bakadde zitanikira ku myaka nkaga mwe nka jali abaji ongeza kati ndo zajiri nsambu ikitegeza ngenda kufuna naye erosi ouya kizikola abantu ziringa ze baguze okuchaisa government buli kintu bakisaba sente nyiki za wawo madam na Luis abakadde okugenda ku lukalala lwa bakadde amyaka jojo ejikutwala ku lukalala jejikweyimirira techetagisa kuwayo sente ata abantu bakitegere luli nali njogera wana ebintu ngamba abantu bino simanyi village viso simanyi piso yes gende yo reporting nti mwaba abantu bena bagamba viso piso liso diso obabulire giso gisa ali kugombolola wa internal security organization ali kugombolola giso
jobo genda olipoting enti wano okugenda kulukalala lwabakadde tukola tutya ate buli kyalo kiriko wabakadde waliwo wabakadde kwero si wano waliwo wabakadde kwero si tu waliwo wabakadde kwero si tiri waliwo wabakadde ku 4 ku 5 eyo jobo genda tekikweta kisagenda wachia person LC1 waliwo wabakadde waliwo wabachala nabacha walugo baita nabachala bwechiba chikwata kubachala gende wa nabachala togenda wa LC1 kusaba kuteka kulukalala nga waliwo wabakadde kuchalo okay yeah. Yes watugamba wa maku ba, piso waliwo ba piso. Viso ye village okuchalo ba internal security organization bali kuchalo bali ku muluka bali ku gombolola bali ku district ku district ne region ne region ku region bamuita liso genda wa ku district bamuita diso diso abetusoma ku gombolola giso okay ato wo ku gombolola mwana wa gombolola eyo bagiso babajja mu gombolola eyo tebamu wa transfer tebamu jeguru bamutwale wa tafana nakonga diso na ye giso wa kugombola piso wa kupalis viso wa kuchalecho okay omuntu twegaide makanika njagala kwegaida bero si wanu temukalubiriza bantu temukalubiriza bantu omukadde agenda ku list ya bakadde obukadde bwe bumutwala ku list eyo so si sente kati kiba kitegeza nti bwe baba bajja ko sente bajja kuteeka ko n'abatawezezza emyaka egyo RDC Kagenyi ali Mayuge not si Mayuge Manafa yansanyusa yabakwata abero si nga ne sente z'emyoga basaba abantu sente sente z'emyoga kugamba bagaba wanu milioni ndeko si wanu milioni tubatola ko wadde otu wako butukutijiri butukuteka ko kulukala otu wako basa oba 20% kugamba basabotage nze nkola ya government LC zine bakamala naye atenga atebe banadda mu kulonda era bajjo kulonda abakola bati e LC wanu ugenda nomusanga yaweze emyaka 3 nga ye LC wanu nenge bibi akola makanika waza LC wafatu manye de kunako makanika ali wali mundeba yagambye nti tuulize madamu na Lweso bo aba police tubalopa wa yayogedde ebigambo binyine sibina ku bwino sinza biteka juzi bali ba muzebi ali alonda IGP na ulira ne CPC chief political commissioner wa police eyo office jogenda no waba office eyo elina buli awali DPC wate kokubanga waliwo agwa mu office ya CPC chief police chief political commissioner nga kati fumu nga bulira mu UPDF tuina major general Masiko kati ne mu police eliyo go balonze CPC chief political commissioner kati a yeye wa gurubuli office mulimo omuntu bwati omuntu gwabanonya tugamenti buli awali police station nene we buli awali police station nene wate kokubawo eh jo kubenduru eh owoyo eyo office oyo okay kakati tuchije ku munafe tabule ali wali mundeba tabule bamita tabule makanika kakati chimanyi ndoza bayine bizubu yawe ne police ye katwe na ye sibi mugambye biwangambye kubanga nze ndi mu na mauli anonyereza sagala kuteka obye sina ko bujulizi madam na Lweso mu bulira dalanze byemmanyi bye nina ko bujulizi anonye office je baye chief ya politpo PCs kati abo kati eyo kweza office bate ko kubanga bamuita political commissioner olio mukuru bamuita chief na yo no political commissioner je bali wonna mugwanga bobanga olina ekizibu ne banafa abasirikala abo mutira nyo kwe kubira kwa banga alemedwa yeyongerayo yeyongerayo ee paka lutuka ku CPC office ya CPC te kwa kubanzi guli kubanga yeo umulimu gwayo gwego okay tukugama nti ku social media radio 4 osobola kutufunira ddala live ku Facebook utekamu radio 4 Uganda tubira live ku Facebook era kati babiraba byonna ku Facebook tuteka mu radio 4 Uganda tugoberere ne ku mikutu emirala
ku Twitter kati bajita X baji chusa otekamu at Radio 4 Uganda X kumukutu gwa X eda gwa itanga Twitter otekamu at Radio 4 Uganda Instagram Radio 4 chikumu satu katonyeze satu FM Instagram Radio 4 chikumu satu katonyeze satu FM TikTok ye Radio 4 Uganda TikTok otekambutesi Radio 4 Uganda obera kutufuna kumikutu ejo jona ate nebana fabata abatali wakati esawa inosobodo kugenda kumukutu ogwa YouTube oja kubanga otufuna bina bigenda kubera yo tubera nobudde butono ne yolo kubanti atufunira yo lunaku mu mwezi chovula banga bingi bimwa tekayo ebikulukulu mbimubuza kati ebitatu tusobodde ajja kubate mbimugamba mubiteketeke ebyensonga bwajja kulwo kubiro ruddako butumala ensonga endala ebibuzo byamwe ebyensonga mbimuwa nabanga asobola ate okubyanukula tugenda mu kiseera banafe batandise okutandika ebyobufuzi ekiseera ekya ebyobufuzi kisembedde abantu batandise kakati okubugutanya government baagala kugenda mu bantu bagenda mu bantu mukulaba ko abantu betaaga nnyo politics okusinga ensonga ezibakwatako muyingire katugame mu byo mu myoga mukolesa ko mufuneyo kano mugende mulime banafe abali mu byobufuzi ngabogera nnyo kalulu egwanga liba liragawa society etakubirizibwa kwenyigira mu kuzimba gwanga kalulu yogera kusongera mpulia ne mzee achivumirira nnyo kubanga kalulu tubera nako katika ja kubera wo 22 mmokaga akalulu 22 mmokaga bombate muna kutuka gena mbili abili mukaga wabira woku kulondo kwa okumpatizi kuine bangali kumala then bali okabagenda mukalulu akalulu bekagwa abantu bonna baina kugenda ne government eberondedwa wow bonna baina kwegata ku government eberondedwa ne batandika okufuna ebintu okuva muga kwa government bwemala okuwangula ebate kya ina balonzi bayo abalonzi bayo babera bapate kati abalonzi ba NRM becha dundu bana Uganda bonna beba government state house ochulide byo kati balonda ba ministers balonda bani simanyi bakawo simanyi bachabo bonna kati abantu bonna bagwa mu abantu kati abantu bonna basigadde bachaguranyi bagenda pate ya beweri FDC jibagendo kumalide bia pati za na yaba ntubo nabu naba siga deo babira mu government yili wo era chiba bulijonte lo chigamba bantu chiba angaba bagamba anti mukanisa obane mukerezia obana wanti buwaba omuntu yena ainenso onga egano omuntu ono okugatibwa n'omuntu ono ajogere kati bubato jogede kati usirikengachi forever kati okulonda bwe kugwa byonna oyina kusirika busirisi olinde boba gwenzo mu koti then koti ne omusango bane noguwangula obane ne gusinga wangu de oba wangu de kati obo ina kutambula naye mpaka wono tuka mchirekisera wabagambira nti kakati pati zigenze mu kulonda kwazo wano obera osirise busirisi ranze chemva nebaza Noob kubanga boba akitegeera nebagamba nti batu wangula kakati tuina kugenda kwegata ku government yeno tutambule nayo okutusa lutu nagenda muchi webaza bani nga aba ba webazi zaba Noob nino kubebaza kubanga bakula batya bachikiri bategera nti batu wangula kubanga nomusango bakola batya bagujayo hey. Bategera nti baba wangula mbutufu era ne bagenda ne baleka government yekole byayo wade baina
bibakula akole bidale yuansi neba ajitongoza government neba ronda leader of opposition yes neba ronda leaders of opposition mpaka kuronda lukuna akola chi lukuna dako lukuna lukuna atani kugenda mu ilaka tinduza bata mpulira bata ambula ukuronda obuchiko kuva kwero siwa na ukugenda chimu kubiyambe gwanga amuanga gemwe gombe samu jemulaga abo opposition bo akalube kagwa awangu dua akubiriza abantu be bade mabega wa president omulonde kati nemwagala ate fetufana nebali ngate mu ebigambe bibavamu tebifana na byabali mwagala tufanane nga America ni ate America biyogera bibira bibira legama kale abantu bange mpangu dua ne America esinga nze obunene twegatte emabega wo kati lwaki fete tubulira nkula akulana titubulira mirembe demokrasi emire and peace twogera abantu bateka mu kibuchoka kalulu onagende mumpaka lulu onagende mulondenze ona abantu bamwe banabera mu bwavu kutusa di ngate mu government jimwagale egende ebasoroze emisoro nejibawa okay madam tutandike kati unsokala no ne yagambe bo police posts timwabujjawo titwabujjawo ne abantu benyine beba complaining ane tubujjawo katugenda kuza yo buza kirowozo tulabe ateruli bwalinga bwesude sudenga kulika ba police batono basatu bameka ngolaba kubanga bali batandiso bajja ke mundu yes kati checha salawo police ne tubuku ni police station ne tuzikunganya zibere wa munga sobolo kwelwanako ne tugenda kuza ye kirowozo tulabe chiche chisobolo okoleka okay kulaba nti bako mawo beni woku video yabadde agamba chi wabirabo video clip bo nti ne wabirabo video clip nti abala muzi abantu babata mze ekiwa kyogedde ko nalu wachogera ko mze ndowoza munti umanyife maje tulina ze bayita field court masonga wodizo musango babagu babagwerawo wanaberawo obuzibu enyo nga abantu bagala kutupalako nga bagala kuleta ebikolwa bitulaba Mexican njaga jeitiri denga bagala kubireta ndoza tuja kuleta obu division courts nga katula na kulabye omusango ne gugwera awo kubanga bwe tutakole bwe tutyo abantu bagala kulowoza nti batusinze tibagala kusinga security amanyi kubanga bana balamuzi bakozesa bitabo bakozesa emisango emikadde okulamula emipya tosobola kuleta omusango gwa mulukumi mulwenda abiri mwene okuleta gulamulo gwa nkumi biri nga ndabagambye kati twava ku unlog simanye tugenda kuki waliwo ekirina okukiwukamu mutuufu nnyo kubanga ddala bamanyi n'okubigaana obwo bukiripsi bamanyi obugaana mu makooti nti tebukkirizibwa naye nze ndowooza waliwo kijjo kubanga kati bwebanga ddala poliisi eraga nti omusajja wuno obutambi bwe buti waliwo tujja kukola ekirala wakyaliyo bali abayaayaana baagala basajja mivula gya kulembera eggwanga lino nti mulemeddewo bo baagala nze abo nabo baanukule anti kakati bya Uganda bya kalulu basajja mivule bwe babagwe baagala aveeyo yesimbe watambule naye twalabako abakulembeze wano nga ne kwota ya Uganda tebagimalaako genyini Uganda nene. Aba nete tuli wala kubanga kye twakola obukulembeze twabuzaayo ku byalo tebabayambye ku kyalo olondo okuva ku LC1 okutuukira ddala ku MP then n'olonda n'omukulembeze w'eggwanga kati ono yatambuza ebintu ebyo kubituusa ku bano ababali ewala bwabanga mulonzi agende eri omuntu eyamulonda amugambe nti kino kikulemye na kino kikulemye akalube kaddamu aleme kumulonda oba bwe bebigaana atandika okulipotinga bekisinga ekiri mu mutima gw'omusajja oyo madamu na Lweso bawulira mwe byemwogera ne bagakati singa bebo abatukulembera balina ennaku mpitiri aba nga bwe twagambye abakulembeze baabwe sibe baliko bakola kintu kinamwongera kalubiri abiri mukaaga ebirala byonna security tebajogerako skilling tebajo enkula kuna tebaina boogera kimu ku Museveni mubi mutu wakalu checho balina ennaku mpitirifu nenda katuja ekikulu ndoza tuja kutandika ekingeri radio jezigenze mu ma district zotuja kutandika kuzitambulako
kuzita lagako. Okay. Nga bantu baje ne tubamalire bizibu byabo. Yeah. Ne waliwo ne balaza, balaza azizo. Mm. Nunji nyo. Kumanga mmaje tetuli kuruti nga balwadde. Mm. Bobero mulwadde tetukutwala kumanga tetu disqualify with no reason. Ati kisoboka. Alimba, alimba. Ajaba we namba ye simu tumubuze. Jack Rogers. Eh, hey, aja kuwe namba ye simu nze mubuze. Mm. Okay. Bati kukubira kinsunga ati. Wade kukubawo. Kubanga omuntu omunga bamujamu ye kakati yebulu lageno kumuliku rutinga takula. Aliyao. Kubanga ukulike miaka. Kulike miaka. Hii. Kine miaka jetu komako. Mm. Na yaka kati yebuli wagenda yu. Taweza miaka jimugana ku. Okay. Kakati abatu uliriza okusinzira kukuyaya na kwa mwe. Buli wakubiri tuja kuteka angao edatika kumi. Mutubulire bimwetaga madamu na Royce okwanukula oba okutegeeza abo bechikwatako. Tujja kuba ngayo mukisa kati wabaze olw'okubira olusembayo mu mwezi tuberenga tumubuuza ebigambo ebyo mutuwadde twagala ebigambo by'amakulu ebikwata ku nsi yaffe tutubulira abalwanira ku malwa polisi esobola bikolako ne LC ebyamukyala we yamukubye aha kakati twagala ensonga ezizimba egwange ziteke tofali ku gwanga lyaffe ate era njagala kubategeeza nti buli kyabagamba temubimutika aba awe wudde ku buzito bwe muteka ku state bwabagamba nti mugende mulabe piso mulabe diso mulabe liso mugende mulaba abo bwakugamba nti gende mulabe chief political commissioner gende olabo oyo gende wa RDC gende olabo oyo tembitika state house buli kimu kyonna kyonna nti yeba ekimala njagala kubagamba abayayanira afande damulira ku bya security madam agambye ajja kitukolerako banafa abemyoga n'ebirala agambye ajja tukolera ku nsonga ya financial control asomesa abantu asobola kunyonyola abantu anyonyola abantu oba omuntu yena gwana abazi so nja kwatagana naye muwe naku zasobola basobola kugirako madam na Luis Otto yanziza nnyo we balokwagala ensi ya fe n'abantu sibula batuliriza njagala kubasibula njagala okwagaliza bona bayina ebizibu basobola okubiyita mu bulungi abavibwako abantu baabwe katonda ya bagamba katonda ya wate yajjawo mm. Fe tetuyina kye tukyusamu